Mukwano gwa engo oli eyo nenga olubuto lukufukidde ekizibu. Oba oli musajja, oba oli mukazi. Kwegamba ng'olina embuto nnyingi. Kitwandiise 3 or 4 in 1. Olubuto luyiika. Lunene olinga alina omwana pregnant ate nga toli. Lujjudde ebigodo. Kwegamba bikutamye, tolina self-esteem. Ne bw'oba oyambadde, teweewulira nti onyumye. Tolabika smart. Tosobola na kwambala ku fitting. Omukyala wadde ng'oli mwami tosobola kwambala ku bugoye bukwata. Olubuto lwakufuukira ekizibu. Baletedde eddagala lino. Kye nandiyise oba kye ntera okuyita slimming package, flat tummy package. Bw'olikozesa within just a week. Olubuto bwo olulabye nga lugenze. Litabuddwa abakugu. Abayina obumanyirivu mu kintu kino, abayina experience, abayina obukugu oba technical know-how. Bw'olikozesa tojja kwejjusa. Oba oli mwami, oba oli mukyala, naye nga olubuto kye kizibu. Oyagala kusliminga, oyagala kusala lubuto. Ntuukirira tojja kwejjusa. Kubiraako oba onsindikira obubaka ku 0756 83 49 12 oba 0784 42 37 49. Nawe osobole okunyuma ng'oyambadde, osobole okubeera healthy, ng'oli mulamu bulungi, ng'osikiriza okutunulako, ng'oyambala n'onyuma, ng'obeera smart, ng'obeera elegant, nga buli ky'oyambala mu butuufu oyitawo, ate era ng'ofunye ne confidence, ng'otambula mu bantu, ng'oyita mu bantu obanga oyambadde. Kugamba design zizo nazo n'oboyambala zijja kuba zikunyumira ng'ofunye flat tummy.